Roger, ondabikanga tanonya sente mu music. Okupushinga sikula banko ko mo tanonya sente mu music. Okola sente olina wala wotija. Ekibuuzo ky'omwezi tansala kinzirira mu ssebo. Ondabikiranga tanonya sente mu kuyimba. Nti wakola dda. Olimo nga kinyumo kunyumira music. Obadde okimanyi nti eno company gy'olimu it's all about music. Ogomba zikutegeera. Kuba wano eno company gy'alimu it's all about music, entertainment. Yeah. Eno business number kitegeeza it is here okubanga tubaako nekyo tujja. Damu nekiri kyosoose nakyo. Kyobuuzizza kyosoose. Ombuuzizza kampani eno yakajja emabega era tukoze tutya okulaba nga tusobola nga we are developing ate nombuuza sente nzijjawa. Ebibuuzo ebyo bibiri tebikwatagana naye kyenyinza okuddamu kyekibuuzo ekyokuba nti kampani yaffe entegeke kyova olaba nti tusobodde okuba nga tetunabaweza na myezi 4 oba 5 naye we are now signing abantu abamu. So kampani yo nga yo ntegeke kyova abantu osanzewo ne lawyer nti bino byonna biri mu mateeka. Everything is planned. Yeah, that's why we are going forward. Sanyusa nnyo okuba nga ndi nammwe amanyi abantu Roy Jeff era nga leero ekituleese wano tubadde twagala okubanjulira ekintu ekipya kyetutaddemu ssente. By the way tulina DJ waffe gwe twagala okusigninga right now today ng'era kigenda ba kizannyo eri company ne DJ nga brand kuba essaawa zino agenda kufuuka brand eri under JP Production Company. So saakabeera naye oba saakamulaba okubanga ntuusa obbanga ngenda obbanga tumusayininga. So mulabidde ebbanga nabiddeko nebbanga ng'era nkyali mwavu. So DJ wange nnyo mumanyi ate nga wakabi. So to making the sure nti tumufunira machines zonna ze yandyetaaza okuba nga akozesa eri ebbaala yonna ekifo kyonna ekyandibadde kimwetaaga okuba nga akikolera. Yeah, so asobola mu JP Production Company okuba nga akola ki ambukinga. So kyekyo sebo. Okay, kati tweyanziza ne DJ namputa DJ Saxby gonna wait on era omwami ono tumaze akabanga akaberako naye kola simfunye obuzibu yogeza ku ddoboozi simufunyemuko obuzibu nga nkola naye byanyambye bingi abasinga bye batasobola mmanya. So mu kumufuna nanyambayambako ebintu ebimu paka olunaku lwabadde lwaggulu nakubira naŋŋamba beera seeti enkya tugenda kwaniriza nga officially DJ wa oba DJ natandika 2016 nga gwako, but being serious in business I think in lockdown katandikira ne bafiki African Mondays paka nekati je omukulu ono nze bwe nali ntandika music nina oluyimba lwange olwo lwasinze nze kayagala abakazi abakadde naye nga ngenda mu mabaala ng'abayimbi abalala nga ndaba ba DJ banzanyire ku ndongo yange, naye omukulu like kuba ba DJ omwana balina nnyo embeera ez'ekisiru ezita za kisiru ezibalowooza nti bakabi oba balina banjawulo kiki, naye omukulu ono yawelkaminga bulungi kuba nze I used to go to bars nga ngamba DJ oba abasajja bange ne bamwokyayo n'azanya music waffe ekitakyaliwo kati. Naye twatuuka ku mukulu ono
n'atugamba ye tayagala ssente zaffe era oluyimba n'alukuba ate nga ekyewunyisa mulimbala lwe yalukuba nga balumanyi era abantu ne balusanyukira nnyo nnyo n'aludda namu so kyansanyusa nnyo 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 kyokuva olwo nalinga ngenda mu bbala gye yalinga akubamu nalinga nga mwana attention namusembeza natandika omusembeza olwekyo kyeyandaga kuba kyandaga ekyenjawulo kyenali siraba mu badijje balala kyenali sirabangako so kyandeetera nnyo okuba nga ndi close naye n'okuba nga essaawa zino mukkiririzaamu nengamba nti nzika musayininge lawo kimu Anthony Katongole de Santos Abira mutoni wa Zibondo chicken Mr Fantastic twesiimye era nga twegolodde bwantogo bwe muli kufa nyingo ensonga katuzukwase bukwa ku malusu na dokoli nze kindeese olunaku lwaleero nziza okusanyukira ku DJ waffe bamuyita Satsp for the very first time nasooka kumulaba mu Power King ogwasookera ddala naye nga akuba ennyimba za Roy Jeff kumu kubanza ono bosi wange akayimba bwe kafuluma fa bamu kubasooka ozifuna then tuzibunya mitimbagano kati nze bwe namulaba yakuba akayimba ka Jeff akasooka nazzaako akokubira nagala ne mubongako ne mubuuza biri bitya Jeff kyaliwo nangamba yeetwogera nange kati ate ne tuvaayo ne tudde kololo ng'akola ekintu kyekimu so namulabira mu bbanga ddene nga akuba ennyimba za Roy Jeff non-stop nenjogerako ne bosi wange namugamba waliyo akasajja bakayita ka Satsp nangamba mumanyi era tukolagana mpola kati nze nga kinnumya omutwe ngamba lwaki kaleta mu full official DJ era leero bwe nzize nga yo official DJ nzo omu kubasinza okufuna essanyu lya mwoki wagonjera taata tukugratulate nze wobale tuka ku buwanguzi tukolagane bwe tutyo sajja waddala talina tabbu bange ennyimba zazikuba azikubira ddala talina buzibu era kati tugenda kutambula naawe leero naluli ne muntaana tweyanziza ndowooza kyekyo sometime back emabegako sikati bitu so gitadde n'abayimbi alabadde okola nabo sente zitadde nagita maze ebbanga nga nkola ne Jeff nga sityakola na B2C era n'omukulu akimanyiko abantu bangi abakukolera ssebo nakubuuza ebibuuzo y'omu ku bakukolera natola muwanga wadde lwataano y'omu ku bakukolera nze nakubuuza ambasada ssebo natonanjokyayo ssebo kola bubi kola bulungi ekibuuzo kyekyo kirungi era nga nkifuna kyemanyi after this ngenda nakifuna mu bantu bangi oba abayimbi bangi ababadde bambuuzaako n'abalala bagenda okumbuuza nti nsayininga abayimbi oba nsayininga ki okusayininga tekigenda very malega kusayininga ngera wawulire nti omukulu ono saakamulaba nti nze sigenda kukulabira mwaka gumu myaka ebiri mbere nga ne pinikodi yange njikugamba esimu so osobola under the company naye nga tonababera sayini ekiri kwata omukulu ono nze ng'omuyimbi sinza sayininga eno company number 7 eri registered fully registered so tali under studio kuba ne studio eri under company so yawula company n'omuyimbi ne studio kuba eno company si muyimbi bino bye bagamba nti badijje balina ba official DJs byonna ebyasiru naawe DJ nomusayininga oba nemukola contract eraga nti kituufu official DJ oba nga ali under company kuba omuyimbi ng'omuyimbi abayimbi abasinga nabo bali under management kale ekibuuzo akiddemu kale kyebamubuuziza babitusi sigamba nti twayawukana oba waliwo embeera eyaliwo tewaliwo mbeera because right now era tukyalina abakyali just nti oba olina osalawo you can't work for two masters at a go so I had to choose Jeff besides B2C so yensonga lwaki nasalawo nkolere Jeff
akasema yuko bitu scenario je radio ne TV ziba ne time ogenza okuba ne time nga wasigalira dakika 2 oyina nyimba 2 ku meza oyina omaze bitu si oyina royo je akayimba akapya koyino kuzanya lulwa lwozanya sebo automatically man nakola lwa Jeff tuyanziza inga DJ bichi musigning kibe rigide musigning kusigini cha rigide omuwereddeko naye olifuna omukisa ogusayiningibwako ojja kumanya ebibeera mu mateeka kiringa kubanga ogula emmotoka tomanya omuntu agula emmotoka tomanya oba agigulidde ku bbanja tomanya oba agiguze n'agimalayo lwansonga biri ebisigale bibeera muki mu ndagaano tasobola sayininga kintu nga tebasoose muyitiramu era ne looya waffe ajjaawo n'ekirala ekipya talina kukola ebisobola omukomesa mu kampuni naye byonna byabajja biraba mu ndagaano kambuuzemu ekibuuzo ozze tugamba nti ogenda musayininga obwezze mumaze sayininga tetulabawo mpapula loya wange gisaawa zino muli ku budde mugenda so loya nguino bayirawe munteekateeka eno ndowooza simbi eyamba okutumbula ebitonde by'abantu amanya n'advocates sebo kanso gy'obaamu tutegereze mwine Mugasha Edson nga nkola ne Kasumba Kugonza and Company Advocates isangibwa ku Room Street City Center Complex. So ensonga eri wano nga bwe mugiraba ndowooza bweri naye ng'ekikulu kya byonna yambako okutumbula bitone mu ngeri entuufu kubanga tekigasa kusayininga muntu naye nga tewaliwo agreement kuba tewaliwo nteekateeka yakukwatagananga mmwe ng'eri legally binding. So ekitukozesa agreement nga zino kibeera nti buli omu amanya what you benefit because ibyamu okubenefitinga n'okuluzinga. You lose your time when you're on job and you also gain what you agreed upon. Gwebasayinize ye SATSP amanyaga amatuufu I think yesemba kya Ian. Lawyer mu advocates zamukola waliwo omuntu okuva yasayinize n'agamba I signed out of coercion oba mu mbeera yonna gye nkoze mbadde compressed mbadde sifunye mu ndagaano waliwo akawaayiro mu contract yako out of coercion. Agreement kitegeeza entegeeregana. You bring your terms, you agree with your boss. So once there is a meeting of mind, then you can put it on paper. So chiri wano. Under what terms can they terminate? They can terminate under consent if they agree. If they agree, or if there is breach of contract, they can still terminate the contract. But what they have agreed upon is it's for a duration of 2 years. Ngali signed. Agenda kuba I think akola according to management emirimu gyenamwa. Then also the money they have agreed upon. That is in the agreement, but I cannot disclose. Tuli wano nga bagenda kusayininga DJ, which is an additional to talent management, kiyambako okutumbula ebitone. Naye nze omugaso gwange kulaba nti gwe basayininze n'asayininga bakkiriziganyiza. So to be reduced into an agreement. Agreement erimu terms nyingi, but those are confidential terms because this is between all your signing and your signing. Yes, but the agreement is for 2 years and I think they agreed everyone is going to benefit. It's a mutual agreement. Tewali wo coercion, they agreed upon everything. Council katono nyeza chicken zizo ziriwazo. Lero lunaku lwono. Company director. Then DJ ngati yes yati so signing of bani wasonyevu sema hivi mujana muchanganya roje bizibita kwatakana wengi anakola wanu muko ebigambo mulina bingi ebikola bitono Council waliwo bayita ba sureties kwetuli abajulizi kale tubayo tulinawo akayimba kapya kali urban ate nga kakadongo kamu
Aban Kadongo kamu yabakayita bakyala bezirowe ya right now kayimba nzikalaba kagenda kuntambulira bulungi era kayimba abantu bakawadde amatu kali produced by Simple Production ya ne video tugenda jita mu maaso akayimba je kali ku YouTube omuntu yena yandi yagadde okafuna ku YouTube je kali bakayita abakyala bezirowe oba kutugwa music gonna osoboka sangayo Royal Jeff abakyala bezirowe Samvu Mukaga Enya Satu Bili Emu tusale keke Lisa boss. Sia, mwekena mchicha mwagalo kola. Sia.